tuli ku lifestyle mwebale nyo okubanga mtu gobelera. Yes, abatunulizi b'ensonga za COVID-19 wongedde okubanga balabula abana Uganda bonna naddala bali ku boda okubeera ku bwerinde era boda za nezongera okubanga zitegebwako nnyo essira okubanga ziggalibwawo ku mazzi ne ku lukalu. Boda likoma nnyo kubave Tanzania yeyera kai. Okulabula okusinga okusinza egenda abo bannaffe abalira wakayi wansawo olw'ensonga nti ekirwadde ekibaluseewo e Tanzania ku speed kwekikulira ya kika kya waggulu eringa omuliro oguyita mu luyiira. Abatanzania bali baluddewo nnyo okukiralizinga nti baali baggwayo dda. Osanga olwa pulezidenti waabwe okwegumyagumya n'afuuka ngumya mutwe ono pulezidenti ye mukulu omukulu Magufuli ayina embeera zezakkiririzaamu ng'omuntu so yasoka na tukita kuwabya omanyi baga omulembeze tawabya naye abantu bewaabwe if we are to blame someone kulwa kese zenyenji ezili mu Tanzania sawa zino tosobola kuta blaminga president wabwe Pombe Magufuli because ekintu like akina naagiriramu ko kuntandikwa had him known na taking serious reaction ng'obulwadde butandise okusensera Africa ne East Africa osanga singa abantu be tebali we bali ekine kikanze batanzania nkibamalira mudala n'amaanyi nti kandi twetwogerera kati abatanzania abalwadde 10 na 7 bazuuliddwa mu bbanga lya nnaku meka 2 kino kyongedde okubanga kyennyamiza abatanzania ne kyennyamiza ne bannaffe abali ku boda era ne bateekebwako nnyo amateeka n'obukwakulizo boda points sizo zisigale nga nzigale kigambibwa nti Tanzania obulwadde bungi nnyo okusinziira ku ripoti ey'ennaku 2 bwe kiba nga munaku 2 musobola okuzuula abalwadde 10 na 7 just in 2 days kiba kitegeeza there must be a very very big problem etanaba kuzuulibwa ekintu kyeraka kibalidde nga kigenda kubaabikira mu bwabikizi awo naye nga biro byenaddala pulezidenti waabwe kugayaala kuleka borders nga nzigule kuleka abantu nga batambula kuleka amabaala nga badigida kuleka abantu nga banywa baana nga bakyasoma awe tugenda ng'ebintu bikyatambula ku nnomo ku nnomalite yaabyo n'atuuka n'obagamba nti aa buno obulwadde bulimu sitaani tulina okusigala nga tusaba Katonda atuwonye obulwadde buno eno mba muggalawo kyakiza mu Kampala eringa agamba nti aa musigale nga musaba. So kino it's one of the biggest points ezilabika nga zigenda kukosa ennyo Tanzania. Ekintu ekiwe kigwe wanneibawo obweyalikivuwongera okweyongere ne waffe lwaki olw'ensonga nti abaana abantu abayitira ku bukubuko obeera ku borders. Omanyi ku borders kuno waliwo ze bayita main entries abantu kwe balina okuyingirira. For example bw'oba ogenda e Rwanda oyita ku Gatuna Kajitumba ezo borders bili ziri officially known olunira bagita Chania ezo ziri ku Rwanda Uganda. Bw'oba ogenda e Congo ngeza kulaga obunafu bwe bugenda kati bw'oba ogeza kugenda e Congo omuntu ajja kuyita Nyahuka bundi bujo omulala ayite ebuwera wano waggulu ebuwera empondwe omulala gambe ajja kwambukira side zeri wa Arua. Ezo ze main zetwogerako abo ogenda Sudan omulala ajja kugaa tuyite wali Erego is the most common n'abali side ze Moyo then ate waba wavudda ng'ogende Kenya omulala ajja gaza mpita Malaba Busia naye ezo ziba main koyingirira n'owa HPR kw'otambulira oba identical oba passport yo n'osala boda. Katobera ekiva tuina ne President Museveni Chivulanga ageza kubanga ayiwayo amaje akole joint security operation n'okwongera okunyigiriza abo abasirikale abalya enguzi ku boda. Reason being nti osooka kubanga ogaddewo borders ne main borders ng'ozigaddewo naye obukubo obuyitamu abantu nga bakukuta bukyali dangerous nnyo nti kati abantu olw'okuba nti embeera eyongera okutabuka Kenya ne Tanzania eri abalwadde balinnya buli lunaku neno batabuse kiregeza nti abantu bajja kwagala okudduka bayingire mu nsi mu Uganda because it's very munsi ezo it's very easy okusala border osooka kubanga there are some people abalina ebibanja ku border zoko nga tamanyi obasula Kenya obasula wa Uganda nga siasa matter of kutambula kakuwa mudakika 5 ng'oli mu nsi ndala nga tena nkyasasudde kubanga kyalo kiba kimu okitegeera tewaliwo nti bakisenge kino bakizimba kitegeeza omuntu basobola okusala mu bwangu ave Kenya adde e Uganda obe Tanzania adde Uganda. So kino kyongedde okubanga kitekobera likirivuunyo nti buli wowulira ng'omwendo gulinnya mu East African countries naddala Kenya ne Tanzania ng'omwendo gulinnya gutyo ku speed yaago ng'omuna Uganda olina kweyibaala. Reason being nti kiba kiri wanneibanga esaana kikola ki kijjawo kijja wano kakati bannaffe abali awo wansi watu basaasiddeko mu mbeera okubeera abeegendereza ennyo because eno tuyinza okubanga obalwanyisizza nga butono but bannaibaazi baffe kyangu nnyo bukola ki
obutu ya katuli makati mutaro lwaka ukakano. So awe tuli Tanzania embera sinuji ako kakali nya ku speed ya chika cha waguru nyonga bochulira njoko ngondongero updatinga kubanga ensonga ya East Africa etukwata konyono. This is an East African community era na semino kumanya ati ba president siba no bagenda kuvayo bafune olutula nenga lugenda kubera ku video conferencing nti Kagame agenda kutule Kigali, Pombe atule Dar es Salaam, Uhuru Kenyatta asigale Nairobi, ono atule Juba, nomulala atule wano Burundi bakitate kibuga kyabwe kirabidemu, barabike nti boogerezeganya ku ngeri y'okulwanyisaamu akawuka kano mu East Africa. Kuba kati Kabaka tusazeeko obubinyonyukira tulina free trade area mu East Africa, engeri gyetwakola community eyawamu. Ebintu bingi nyo bikutusobya accessing. Omuntu asobola kubanga ali Rwanda ng'asomera Uganda, galekana kwatambula ona salabo. Omuntu asobola kubanga ali Kampala, you know, bintu bingi kati bitwagata mu East Africa ndala economically, ebintu bituli mukwasaganyiza wamu kati. So, tetuna bagayalirira, tulina okubanga tukolaganyiza wamu ekintu kino kubanga tukimaliza. Nze wasomane, mwebale nyo kubanga mutugobera.